Ochalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Mukane bali kuberango kyali muklaba Delta TV tukole tuli waneno ku kifo ekirungi ennyo kye bayita Jasmine Gardens eranga abagole bano be bakiguddewo kifo kirungi nnyo decoration mulungi abagole balungi bayina engeri gye bayingiddewo bwe bati nga ziddigizi bakulembedde fireworks batambulidde mu tumotoka tulungi ate nga nabo balungi baddeyo mukyala ng'atanyumye luno ekitiibwa kya Mukama. Obulira mutunulako olowooza ki? Nyongera kumwagala. Oyongera kumwagala. Naye bane mwebale kutuuka ku buwanguzi. Ekitiibwa kya Yesu. Soko omugambe bane tuwangudde. Tuwangudde baby. Kalulu k'okuwangula. Ekitiibwa kya Yesu. Amina. Bane mukikoze. Mukoze mutyo okukola okwanjula wiiki eri ate eno mbaga ate buli kimu nga kiri perfect nga kirungi. Abadde Katonda abibaddemu atugabiridde. Tegabadde maanyi gaffe tebubadde buyinza tezibadde ssente naye Katonda. Katonda. Gospel yokka yali mukuba wano lwaki? Twalokoka. Kwegamba luno olunaku muluwaddeyo eri Katonda. Weewaawo. Kale tuluweeyo tutwale. Bannange oluwulira otya leero mugole? Banaye essanyu lyampitiriddeko ddanze. Ate oli kakyala kalungi. Munange Yesu ye yakikola. Era mwami we oyagala mugamba ki leero nga kutuusiza ku kkula lino? Banaye omwami wange mwebaza nnyo. Mutunuulire. Bannange mbadde mwagala nnyo naye ate okuva olwaleero neeyongeddemu nze nsusaawo mu 10. Baako kyoddamu. Kulemba nange kitegedde leero. Ye mazima. Ekitiibwa kya Yesu. Amiina. Embaga etambudde etya? Embaga ebadde nnungi kuba Katonda byabeeramu yatandika omulimu omulungi agumaliriza. Ekitiibwa kye nekyeraga. Weewaawo. Kakati kayimba aka gospel ako akakuministeringa ku lunaku olwaleero. Njagala nnyo Judith Babirye. Ng'agamba. Eno mbaga. Ate gwe mukwano. Keeka omukwano. Mwena mwagala keekamu. Kumba. Tukumbe. Nze bane n'ebyo baga bimukiddeko mugenda wa honeymoon ye mwetaga honeymoon. Mugenda Dubai mulinya dye baati. Kumande. Naye waliyo ebipya ebigenda obeerayo kubanga ndalanga Ena kulya ku ssente. Era. Kubanga Yesu azituwadde. Azibawadde. Weewaawo. Era. Kale bambi. Olugendo lwaffe terubadde lubi. Kubanga Mukama twamwekwasa buli kaseera ayongera tunyweza natugumya nagenda nga tukakasa. Era. Kale dia mwebaze ku bantu tubaleke. Banaye twebaza nnyo bonna abatubeereddewo bazadde baffe emikwano ab'eŋŋanda bannange buli omu abantu bakoze. Mwebaza batuwadde amagezi abatubeereddewo gwe omukolo ogwo gunyuma abantu n'abantu okujja ku mukolo twebaza Katonda ng'emazima. Katubaleke kale abagole bagenda kubeera nga bayingira balina omuyimbi w'ekirooto kyabwe ate gwakona omuziki tobasha okusinga abagole. King of Radio, baby. Delta TV. Well, it's the King of Radio, the MC today, and this wedding again akubaya akabi nnyo already man abagole olabedda Delta TV ate mwe abasinga muri bad oli wakabi baby. Ewe salo tuvalu mwana. Sente nina. Oli otya? Ndi bulungi nnyo ddala. Nali mmanyi. Mukama bakolera ebinene tebaba banene. Oyagala babayimbire. Abayingize. Mumwebazeeko omukyalo ono tuka mu okulaba. Kale sebo namwe mwebale kunnondayo mu bangi bonna nga nze singa. Mukama abakoledde ebinene ng'ate muli batono. Amina. Oyo yagenda okuba nga abayingiza. Tugenda yingira n'abagole. Of course nange ngenda kuyingira. Tova ku Delta TV tukole nkwagala nnyo. Ku reception yabadde bakoze kye bayita simple decoration nga tawogana nnyo naye nga mulungi nga naye abantu bayo babadde batuuse dda okwongera okulaba babiri bano nga bajja okufuna essanyu n'okulaga abantu nti kati bafumbo.
embaga eriko ne Delta TV akabe tugenda kubala kuva ku 3 paka ku emu 3 2 1 0 atulira dance Elanga ababiri bano bantu balokole batambulidde ku nnyimba za ddiini naye ng'era bambi obweddazi bazinyumirwa nyumirwa akaseera kaabwe aka reception Gira reception erimu eddiini batandise na kusaba mukolo ne bongera okuteeka mu maaso ga Mukama Katonda. Mukono gwo gwa ddyo ogw'amaanyi tusabye n'okwebaza mu Kristo Yesu Mukama waffe. Probuwedde si wanooka omulabe bwatuuza kibebe awo tuula kati abawerekedde awo nammwe mutuuleko. Abantu baabwe ekijjulo emmere eri ddala
anti omuganda yalugera nti olugenda enjala terudda. Mu kaseera nga bali mu kugabula wabaddewo kye bayita band music owedda eyabadde awummuza abantu. Era nga bambadde mu ngeri ddala ey'osa ekitiibwa neeyongera okulaga nti omukolo gwabwe guli mu ssente. Biche chona chaiwe chirola. Love is a beautiful thing created by God. He who finds a wife finds a good thing. Ochalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza.